ebintu byonna ebibaddewo tubadde tubigoberera bulungi. Olugero olugamba nti enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira ezenkanya emyoyo, olugero olwo lutuukiridde. Kasaba tayingiza byabufuzi mu nsonga za Buganda, kati ekisumbuwa Obuganda kuddira byabufuzi ne babigatta mu nsonga z'ennono. Kati kye kyokka kye kizibu. Ne bwe kinogera eddagala bijja ttira, bwe kitanogerwa ddagala nga Kabaka bwe yagambye nti ennono esigale nga nnono, tewagenda bbaawo mirembe. Mu speech mwabaddemu ebintu nze kye nasinze okusiimamu kya nnono. Kye kisinga okuba ekikulu, ennono. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga nebei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-4-9-3. Tufunda ku WhatsApp plus 9-3-3-6-8-5-9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna. Akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kola. Toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja. Osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp. Namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 la final channel kuoli. Nyongero baju kizanti nonga bulijjo. Tuberawo kuberanga tukola analysis tubabo amaulira genja ulo era nitongera obongerako kwebyo olwede byemwizo kubanga mumanyi obanga temumanyi netubibamanyisa mu ngeri emu oba endala. Onako olwalero nene musajja wange Sabakaaki owoluberebere ensonga zino nalabye nga yasobola okuzinyonyola obulungi okusinziira nga amawe gatambula. Nyongero bajjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited. Banafa oba real estate business basangibwa Nansana. Just opposite Hotel Ivory ng'akalango kawulidde gendayo ofune poloti. Ku million 10 bakugamba nti ekyapa kijja kikyusiddwa nga kiri mannyago n'oba n'obwannannyini ku poloti yo eyo. Osobola okufuna poloti okuva ku million 10 paka ku 10 n'amayumba gabeeramu gwe kwa bukubi simu eyo gy'olaba wansi obenga osobola okumanya ebisingawo. Tulira bannaffe abannana Herbal Mouthwash producer osobola okansikira akadagala kano akannana Herbal Mouthwash. Akadagala kano kukasalawo okubeera nga bakugamba nti nno gwe wenna alina ekizibu nti ekibuno amannyo ganyenyera lino obulwadde bwonna obw'omukamwa bwenyinza okugamba omuli amannyo omuli ebibuno omuli olusu buli kirwadde kyomanyi nti kifubutuka mu kamwa. Kozesa bannaffe bano abannana Herbal Mouthwash era nga olabye akacupa negendera nnyo akacupa kalinamu zirama ennyige kalinamu zirama ennyige era ozikwatako bw'oti mpola mpola owulira nti nana Herbal Mouthwash. Bakugamba bakubire ku ssimu okumanya ebisingawo eri plus 256 39 20 81 17 0 namba eyo gwayagala okumanya ebisingawo kunana Herbal Mouthwash gyoba okuba eri plus 256 39 20 81 17 0 akantu kano kajja kuyambako okusenya amannyogo ganyirire. Producer osobola okukabalaga bulungi noza ne bakalaba bw'ogenda mu supermarket mu clinics mu pharmacy ez'enjawulo ojja kuba osobola okukafuna. Ate Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa akugamba gw'alina ebizibu eby'enjawulo olumu waliwo abantu abalina amaanyi ag'enjawulo osobola omukubirako ku nnamba eyo gy'olaba era nga owulidde akalango kali n'abeera nga asobola okusomera ku dduwa bw'atyo n'abeera nga asobola okuyamba ku ekyo ekizibu ky'oba olina. Onaku olwaleero ndire musajja wange Sabakaaki oluvannyuma lw'ebbanga eddene sooka obuuze ku bakulaba ku da final channel yeeyongerako kati erinnya eyitibwa Focus 360 olw'okugoberera enkolagana yaffe ab'omutimbagano ne UCC.
twalina okuwandiisa amanyago. Nesimye nnyo okubanga nkyaziddwako omulundi guno olwaleero nate. Katonda agulumizibwe awadde nze obulamu, awadde ankyazizza obulamu ate nammwe abatulaba. Katonda ye bali kubanga abakuumi. Akukyazizzaawo erabira dda n'erinnya lye. Yenze Ssaabakaaki Peter, President wa Nature. Nkikkaatiriza nti awatali nature tetulina buddukiro. Kuba abantu be tulowooza nti bandibaddewo ku lwaffe, munnange twekanga nga tebasobodde tubeererawo. Kale nature nesigalanga bwe buddukiro. Enamba ye y'essimu. Enamba yange y'essimu nkyayogera ugigaba eri 0734243987. Abo mbeebaza bambi waliwo omukyala Brina ali UK bwe nalangira nti tugenda kuzimba olubiri lw'obutonde nga buli kizibu kyonna ekisumbu w'ensi tukimalira eyo bambi omu ku bantu abadduukirira kironde galabuzi so mwebale nnyo tujja kuba tugendayo okwo tubalagire Nature Town eno w'ekyatuuse na biki ebikyetaagisa mpola mpola. Nature Town erimu ki? Nature Town tulowooza okufuna square mile y'ettaka nnamba tukuŋŋanyizeemu buli kika kya muddo, buli kika kya muti, buli kika kya bitooke n'emigaso gyabyo abantu bagitegeere. Kubanga mu malwaliro gyetuddukira okufuna obuyambi ate tufunayo ate endwadde endala zongera kutulwaza. Kati tetugamba nedda katukole eddwaliro nga lyo liri munnakyo state yaalyo. So twasoose na bitooke, akwekaza ebbiri ze twakafunayo, ebitooke twakakuŋŋanyamu ebitooke lusanvu ebyenjawulo nga buli kitooke tunnyonnyola amakulu gaakyo spiritually ne mu mubiri. Ebitooke lusanvu. Different species ez'ebitooke. Yes. Ntono gonja, ono nabusa, ono nandigobe, ono nakase, ono mutansense, ebikabu ebito. Buli kimu tugenda tukinyonnyola amakulu gaakyo. Bitooke mbadde manyi nakabululu. Nabyo tumuyina nakabululu mugaso ki gwalina, muzira nnyama, mbwazirume. Buli kitooke twebuuzanga lwaki ndiizi ne bogoya byonna bitooke ate ebiriibwa amenvu. Katonda yali badde akola ndiizi yekka oba bogoya yekka. Kati ebyama ebiri awo ensi byetenda manya ffe tugezaako okujjayo mu Nature Town okulaba nga mubimanya mubeere nga mweyamba yonna gye munaaba. Okay, nga bulijjo ku da final channel kuno bakumanyi ng'omusajja ow'olubereberye era nga wabeerawo ensonga z'olubereberye eziri mu Bayibuli empandiike eziri mu nsi n'eziri wano ewaffe butereevu w'ebuuzibwako olunaku olwaleero nkunoonyeza lwa nsonga nti Ssaabasajja Kabaka ajo gabadde matikira ge jo Ssaabasajja Kabaka gabadde matikira ge era speech ya Kabaka yalese bangi nga balina bebeewuunya wagirabyeko nagirabyeko speech ya Ssaabasajja atukuza obanga tujukira matikira ga omulundi ogwasatumu ogumu ng'emirundi yonna gyazzenga wa speech tuno bwe nagitunuulidde yabaddemu obuwakattirwa eri ensi n'eriye nga Ssaabasajja njagala sokere wali ku lugero weyagambidde nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira we zenkanya emyoyo olugero olwo lutegeeza ki? Kiba kigezo eri abantu okupima endowooza yaabwe ku kintu ekibaddewo nga kyakugezesa nga katego butego n'ogamba kantege embwa zino ennyama ndabe bwe ziduma ne ziri ennyama n'olaba eridde kino esesemye tesesemye kati Ssaabasajja kye yabadde akola oba kye yabadde ategeeza kwe kugezesa amakulu g'olubeerero nga kuwadde ensiisira eryokanga n'etonnya tuba tupima emitima gy'abantu n'endowooza yaabwe ku nsonga gye bataddewo nga eringa entuufu naye nga si entuufu ge makulu g'olugero ag'omunda amakusika engero ziba n'amakulu ag'okungulu n'ag'omunda kati wano kye yabadde ategeeza ng'ensiisira babadde baami ba Ssaabasajja abataka b'obusolya kubaka tuba twogera ku bakulu b'ebika era yavuddeyo mu speech eyo y'emu n'atabukira abataka oba bakiyita kutabuka oyo osobola okuntereezaamu n'abalabula kuba abataka balina bye baayogera awo nga bagenda ng'era balaga bo be balina obuyinza ku Ssaabasajja Kabaka si Katikkiro gye baatuuka yonna gye yali yalemwa Balaba ng'ate olukusa gavumenti eri ebagamba musabe Katikkiro so ne wajjawo ffe tuteekako Kabaka ffe tukola ki Kabaka yavuddeyo n'amenya era mu speech yaawo n'amenya ebimu n'alaga nti abataka waliwo abataka abaawulemu si buli mutaka kati sooka otunnyonnyole gwe nga yalabye speech eyo okwogera kwa Kabaka okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka talabwa mu kamwa era ebigambo bye byonna tubisaamu ekitiibwa era tubisiima wabula oluusi waliwo we twesangira mu kattu ak'obutamanya
nga katuzingidde wamu ne kajja ne kakosa ng'abamanyi ensonga okusinga ku balala bakuba ebituli ne bagamba Ssaabasajja bw'aba yakoze speech mu ngeri efaanana bw'eti emirundi gyonna gwe gumu ku mirundi Kabaka gy'atalabiseeko wabula n'akola speech ng'ayise ku mitimbagano ataze mu bantu be kati nawo wabawo okusomozebwa okw'ekika ekya waggulu Ssaabasajja bw'agamba nti nno abaami ba Ssaabasajja abaami abataka b'obusoli abagenda e Namibia kye baakola kyali kikyamu waliwo ekibuuzo ekinene bw'ogeraageranya Katikkiro obuvunaanyizibwa bumuweebwa nga Kabaka ow'obweru Katikkiro obuvunaanyizibwa bwe obukulu kwe kukola emirimu gy'Obwakabaka ebweru obutali bwa bwamyoyo egy'obwami buli lwe twogera ku kigambo bwami tuba tutegeeza bukulembeze ekigambo bwami kiva mu kwamira n'olagira nti gwe zanero sekanjako genda ekisaaso gambe Ssaabakaaki nti tumwetaaga ebukoto ku ssaawa nnya nga ali waggulu mulanka alagira ali wansi mulanka bwe buli obwami obuva ku omutongole wa Ssaabasajja n'ogenda ng'otambula paka kuwomuluka n'oyambuka paka kuwesaza n'ogenda paka wakatikkiro kati ate bali abaami obwami bwabwe bwe businga ku Bwakabaka ku Bwakatikkiro nti bo bulimu amaanyi ate ag'obwomwoyo yenjawulo eriwo wano abantu benjagala bategeerere omwami wa Ssaabasajja Mugema wa Nkima y'omu ku baami ba Ssaabasajja abakakasa okutuula kwa Kabaka ku ntebe naye ate ava mu kika kya Nkima ng'ate ekika ky'Enkima kiba kikulemberwa Mugema yennyini kati kitegeeza otunuulira ng'ono omwami wa Kabaka Mugema alina obuyinza ku kulonda Kabaka ate okusinga Katikkiro kuba Katikkiro tatuulayo ne ku mikolo egikolebwa ku Kabaka Katikkiro tabeerawo wabula Kabaka amulonda bulonzi kumuyambako ku mirimu gya bwamizi awo enjagala tutegeerere nti omutaka Nankere wa Mmamba omutaka Nankere oyo ayambaza Kabaka empeta gye bayita eggotto egatta Kabaka kufa abalya mmere ne ku bw'omwoyo naye ayina ekikamu ava kitegeeza kino aba ne Lanka ennene okusinga eya Katikkiro mu kutuuzibwa kwa Kabaka ng'agenda otuula ku Nnamulondo e Naggalabi kitegeeza abatako batunuulira nga baabadde batuufu ng'ate Ssaabasajja awaabaddewo akabulamu okulaga nti Katikkiro wankizo nnyo okusinga abataka b'obusolya si bonna naye yayogedde n'agamba waliwo abamu abamanyikiddwa era beemanyi kituufu bebo booli okumenya bebano bendi okumenya Mugema agambyani omulala omutaka Nankera owebukerekere tulina Masembe Emaya tulina Sensalire kati Masembe Kajubi ayambaza Kabaka olukwanzi nga yirize ey'obutonde kakati omuntu ng'oyo ayina ekikamu ava nga wansenene kati omutaka w'ensenene bw'avaayo najja kuba oli Kajubi ne Masembe bonna abatwala yaani ye mutaka wa Kasolya oli kitegeeza aba yeeyunga butereevu mu kufuula Kabaka Kabaka ng'akolebwako emikolo emijjuvu nti entembulidde ani akuuma entembulidde nti Sensalire bw'aba yakuuma entembulidde kitegeeza aleese ente ekakasa Kabaka nti alidde obwaki obwakabaka bw'aba ng'avudde mu kika kya njovu kitegeeza aba enjovu ng'omwami w'ekika omutaka wa Kasolya aba n'enkizo ku kufuula Kabaka Kabaka okusinga era Katikkiro kati wano wenjagala ensi yo etegeere yo bw'enaategeera amazima kijja kuteekawo okumanya mu mitima gyabwe si buli kye tumanyi tetukyogera ebimutu bisirikira obutagezaako kutyoboola kuba ffe tuba twetyoboola ng'Abaganda naye ebiseera ebisinga abakolera Ssaabasajja by'anaapulizentinga bandibadde nabo bafaayo okusooka okutegeera biki ebitambula mu nnono kuba Kabaka yatukubiriza nnyo okufaayo ennyo ku nnono n'agamba bwe tutaakikole twanisanga akabaate naye ate Ssaabasajja atugamba okufa ku nnono ng'ate tulaba ennono ate yamenyekedde mu sipiiki Ssaabasajja gye yakoze nti abataka b'obusolya bakola kinene nnyo ku kufuula Kabaka Kabaka newankubadde nga bo si be bagenda dayirekiti kati abengo fa abengo nze neddirango abagirinya yeffe tuwunda engubu oba enkofiira Kabaka jassa ku mutwe naye si omutaka Muteesaasire ow'ekika kyaffe nti yagenda okikola wabula abagirinya abengo kitegeeza bakikolera anda wansi w'ekika kyaffe ekyengo ne balyoka bakola omukolo ku Kabaka omujjuvu kati awo ekiriwo Ssaabasajja ayawulire bantu mazima ku kituufu oba abataka abawulira amazima
kuchitufu ensetereere buli omwamanye wo wali no kutandikira ne wali no koma kubaga rwotunalo kumutimbagano wachi nkulese abana bali bubi nya bataka bagamba bataka mwetu minkiriza mwabagenda mwabo boyogedde muli mwabali nakubukuru buli Banji. Mubagenda. Banji. Kwa wabagenda tebali banji. Abasinga tebagi. Mbona tebali tebali na genda. Nebe bandifunye babiri ne baba chikirira. Neche baku na techari chichamu. Munono ya Buganda bituba tujukira chintu. Seka baka chintu. Nga yalina omusajja we yali amujanja bango omusawo we. Nga bamu itanga kasujja. Oya avamu bange ye. Kakati kasujja nga yavunanzibwa ku bulamu bwa Kabaka nga personal doctor wa Kabaka. Chibuka katako okumanya chichana atubulira. Ng'Obuganda ne wankubaddenga naye ripoti ajajukwa atajiwanya ateekeddwa okwogerera Obuganda Buganda eba n'omwogezi waayo Katikkiro mu buvunaanyizibwa bw'alina alina kuba mwogezi wa Buganda Buganda teyina mwogezi bwe tugenda mu lukiiko lw'emmengo terulina alwogerera ng'olukiiko anaayogera Katikkiro alina kuba wansi wa lukiiko olwo oba waggulu waalwo kuba luli lukiiko obukulembeze obufuzi si bwa nnono Kabaka mukulembeze wa nnono yabako obubaka ye kikulaga nti alina kubaka bubaka okuva eri Katonda n'abutuwa ifo abantu era Kabaka buli watu sisinkana ng'akutta omugogwe gwe bayita mbulidde oba mbagambira mu Buganda we tukakasiza byatugamba nti bituufu era bisaanye okuwulirwa ensi ne buli Kabaka watalabikako na muggo guno wabaawo ebijja okufaanana we bita ate bijja kweyongera nga Kabaka yennyini gwe batandise okukwata ensolo kitegeeza ennono awawawawawawu tuddeyo tuddeyo Ssaabasajja tuddeyo abaami ba Ssaabasajja abavunaanyizibwa ku nnono babadde batuufu okugenda okumunonooza kuba ennono ebalagira ekyo balunoze ennono yaabwe banaabeerawo batya nga tebamanyi mukama waabwe mu nnono bw'ayimiridde era bw'ali ng'omuntu ayimiriddemu mu bulya mmere okubannyonnyola bw'aba agaanye okubannyonnyola balina okugenda banoonya ekituufu bakibuulira ensi naye bagenda tebadda tebalina kye baayogera ate ate tebaafuna kye baali bagenderedde naye kati ate nabo tubanenya ku nnono kubanga mu Buganda wano temwetaaga kusituka kugenda kumanya kiri Namibia mbabuuza ejjembe lya kintu eriyitibwa kaffe kye lyalaga wa lwaki temuli buuza jyo ne libabuulira nti Kabaka ali gindi ali mu mbeera bw'ati Buganda netabeera mu kubanga ebuusabuusa oba mulamu oba si mulamu tetujja kunenya baana bali ku social media sobola kunenya balumbu ye nti baayogedde sobola kunenya ba NUP nti baayogedde nga babanja Kabaka kye baabadde balina okukola mu kaseera bannayuganda ekibiina tekyogerangako nga kibanja Kabaka ekyo nti waliwo abo bannabyabufuzi bakibataddeko kati kyokasooka nkibaggyeko nga bo esagala kitwalira wamu nigeno sooka nkijje kuba NUP be bakitaddeko nti be bawakankudde olutalo ku social media olukola ki olugamba nti Kabaka simanya yali yakisa omukono aba NUP mubaggyeko ekyo bakola kikyamu ne bakola ekintu ekituufu nga kye bateekeddwa okukola ku mbeera gye beesanga nga gye balina okuba nga kye bakola era ndowooza Kabaka yasiimye abaali bamunoonya oba abaali badimandinga mu speech era owuliranga asiima bonna ababadde ebweru eggwanga naye nga bagamba ennoonya eyo teyaliimu nnyo mpisa empisa zaabulamukko anti ekiraleeta empisa okubulamukko be bano abantu abatamanyi nnono yaabwe kubanga baali balina obuvaayo mu bukubulire kibaneeisa kiina tolina nakyofiirwa kujja n'otegeeza Obuganda gwavunaanyizibwa ku nsonga eyo kibannange Ssaabasajja atwaliddwe Namibia ng'embeera ye eri bweti ne bweti naye katumusabire mu bbanga lyonna ajja kubanga atereera ebyo byabanga mu lubiri nga waliwo buli omu aba n'obuvunaanyizibwa obubwe bwo olubiri ne tulisiibula kasa olubiri lwakera ku makya ekifo ekitulwamu ebyoto by'obwakiwanuka ne bikera ku makya nga bavugiramu emmotoka nga basuulamu obupiira beegadangiramu awo obwakatonda ne bubanga obwebutubutaddeko kwesyoni maaka ate nnene so Ssaabasajja kye yagambye okuddayo okunonooza ennono kye tuba tuddayo tunonooze ffenna emisangwa gy'obwakabaka katulaganyambuga guliwa kati lwaki tegwogera kakuuma butaka guliwa lwaki tegwogera gusirikidde wabataka lwaki temuvaayo ne muziwukiza emyoyo egyo kubanga ate n'emyoyo egyo era baabika be bagikola ki be bagivunaanyizibwako kyova olaba abataka b'ebitundu 9 ku 10 baabadde batuufu era Kabaka mpozi nga yabadde naye alina kyategeeza mundu okugamba nti nno eyookanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo ayinza okuba yabadde ategeeza mwoyo gwa Katikkiro yes bw'abanga Kabaka ye aliko ennono n'amaanyi g'ag'obwakabaka agamutuddeko naagera olugero nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo lwabadde lutuukira butereevu ku Katikkiro waffe kye njogera si kyakuvvoola
ebitundu kyenda mu mwenda toyina wobolera bwosulira batakabali kukubawo kwa kabaka nosembeza katikiro kukubawo kwa kabaka nga kabaka yagambye katikiro ya mwerondera era ya muvunanyizibwa yes erago naye ate kabaka teyeronda bamulonda bulonzi ekyo kyangu era kyangu kyakutegeera nti abakulonda bakulonda nawe ate nolonda kabaka sibusikire busikize bwe bagaana okukolako emikolo emijjuvu kubanga kisoboka kyali kibaddewo okwo mu nnono nti omwana alina omwana asooka okuzaalibwa kabaka tamusikira singa wabaawo mu luse kubanga obwakabaka butudde ku masiga asatu nga agatuddeko ensi paatiri mwana ne mwoyo mutuukirivu obwakatonda obw'emisange n'abalongo n'obwakabaka butuddemu abaana ab'engoma ya mujaguzo tusooka ne tutunula mu lulyo olwo zaniro yazaala abaana bameka mukaaga naye bonna bawala temuli ate agenda kulya ngoma kati tukoze tutya tugenda kate mu baana mu ngoma ya Kanabba mu baana ba muganda we ne tunoonyaayo kati kitegeeza olaba obuvunaanyizibwa bw'abaana abataka singa kibadde bwe kityo nti kabaka tyalese mwana amudidde mu bigere mu baana b'engoma mujaguzo temuli katugenze mu baana b'engoma bya Kanabba yali yalaama nti omwana wa zaniro muganda we ali musikira kati bali abataka bakasujjulu binga ne bajja ne batuula ne bagamba tugenda kuteeka waani katulondoona omwana okusinziira ku neeyisaawe kuba byali bibaddewo mu byafaayo bya Buganda ekitegeeza abaana abali wano ku mutimbagano nga banafuya abataka bakikola mu bucya bayinza okuba tebaategedde kodi ya kabaka tebaategedde kodi ya kabaka kyeyabadde ategeeza wabula ekyayawukanye mu speech ya kabaka eyamukoledde speech yamaze speech ekubye oyo eyagimukoledde yadde mukambwe wemulabira kabaka nga yanyiize teyanyiigidde bano wabula yanyiigidde oyo mujja kumwejjulizaawo okusinziira ku byemba nnyonnyodde ebyo ebitono abo betwenkanya nabo endowooza gye bali n'abansingako waggulu nga boyinza okutaputa mu ngeri nabo gye bali ab'olubereberye so buganda bwe naddayo ku nnono yaayo nga kabaka bwe yatugambye kijja kukola kituufu naye bwe tunaddayo ku nnono tojja kusanga Ssaabasajja ng'ate avaayo okunenya abataka nga bwe yabanenyezza kubanga bakola kinene nnyo mu kuteekebwako kwe ekyo tukitegeere ekyo kibeerewo ekityo kuleka nga waliwo ekirala ekibuuzibwa ku nsonga ya Ssaabasajja amanyi ebibuuzo nze nange mbijja ku intaneti abamu bagamba sipiici eno yabadde ekuba abo abataka abeetwala mu state house ne beetwalayo ne bakola ki waliwo ka vidiyo banka kube ka vidiyo katambula kati ku mutimbagano gwe bammye keeki oba bakalabyeko nti bamumye keeki kakati kino ekintu abataka baagendako mu state house okufunayo akantu ekyo fena tukimanyi naye ekisooka baakikola mu bukyamu kabonero kakulya mu nsi yaabwe lukwe si bwe baabatuukirwako olugero kati otandikanaye naati byonna ebintu ebintu tubyawule kati ebintu ennono tujawule tujawule ne ku by'ensi twawule obwami obw'okwamira n'okulagira n'obw'emyoyo ono waliwo abalimu bonna bamumanyi ti ono ayagala babeere ku sayidi ye nti gwe omuntu akulira ekikaaba n'abantu abamukkiririzaamu bangi omutaka w'ekika kyengo ab'engo ffenna tuba wansiiwe omutaka kalibbala ow'enseenene abali wansiiwe bangi abali wansi wa Mugema bangi kitegeeza bwe baagendayo ne bamugamba kola bw'oti kati kwataka ekiyo bw'otuuzanga olukiiko lw'abataka bagambe nga kino kitegeeza wabaawo amaanyi mu by'obufuzi oli anoonya bawagizi kitegeeza bw'aba agenze n'alya ekyo baliira eyo naye tebaleme bitabulira eno kati ebyo bintu biri njagala neeyo mbejjeereze bwe kuba kulya balye kuba be balya byabwe abataka nze njagala bbe saalinawe njagala kubanenyeza bwe baagendayo baagendayo ku lwa kabaka bagendayo ku lwa bwami na ntebe mwe batuddemu naye ku lwa byabufuzi wabula tebaagendamu ku lwa nsonga za Buganda ffe tubalabira mu kifaananyi ekirala kituufu era tujja kukosebwa nga bwe tutunuulira ettaka ly'ebika ligenda n'ebirala bwe bityo neera tebalina kye bajja kukolawo kuba ffenna tukimanyi nti bannange mengo terina supreme powers tetulina judicial powers ku nsonga yonna bwe bagamba nti batutta ettaka baba balitutte Buganda Land Board tejja kutuyamba ku ttaka kutuwolereza kubanga nayo eri under Buganda Land commission kitegeeza asalawo bw'aba ali waggulu ng'aleese omugaati baddembe okukola ki okugulya nga tetubayingiridde kasaba tayingiza byabufuzi mu nsonga za Buganda kati ekisumbuwa Obuganda kuddira byabufuzi ne babigatta mu nsonga z'ennono kati kyekyokka kyekizibu
nebo chino gere dagala bijatira bichita nogerwa dagala ngakabaka byadami ntu enono yisigalenga nono tabagenda bawo mirembe mu speech mwabadde mu ebintu nze kye nasinzo okusimamu cha nono kye kisingo okube chikuru enono ne saba sajja atule ajirowozeeko nali wano nemba gamba nti kabaka nebo ali tambule ensina ajimalako nagende China ngati kuli ko dobozi lya moyo kukuona kwe tewali bawo chanja ulo kili bawo Echo nakyogerera wano era nzidamu kibagamba nengamba bubanga obuyinza kabaka gamu kumanya ge bamuwa gye lya rukoma nanta witwa kitegeza omwoyo gwa rukoma gwe nyini nyini gwe gusumbu wo mutanda abatu lwake emyoyo gy'obwa kabaka n'abatu singa muzuule solution erichi ku nsonga y'omwoyo gwo gwa rukoma nanta witwa kati rukoma nanta witwa rukoma batandika okuluwetera mwena mukimanyito rukoma mutimu gumu tebaguweta Kakati ogwo moyo mulambo ogutuddemu atenga gukulira mukama wago kafeche. Nejembe lya kintu liri. Oyawula otya endwadde ezituluma olwaleero ku ndwadde ez'obuwangwa. Kati kangambe omuntu asobola olwala COVID-19 oba omusujja. Kati gw'omanya ddi nti mpewo ze zimutabudde. Ekisookera ddala olina okubanga otambulirwako okumanya. Kambabuulira ebigambo bino ne bw'oba wasoma ng'olina PhD osigala ng'omanyi by'osomye. Naye omuntu omugezi ku nsi ye muntu afunye ku kubikkulirwa kw'obw'omwoyo. Emyo bwe gikubikkulira olunaku olumu osobola okumanya abalina PhD bye balina mu myaka abiri ge bamaze nga basoma. Kati yenjawulo kye kintu kye njagala okuvuunulira nti olwaleero ffenna tukimanyi nti mu 1985 baba America baalonchinga pulogulaamu ey'okukola endwadde biological weapons. Ekyo kya busomi. Era ne tumanya tugenda kudiringa tutya n'ekirwadde ekiri biological ng'ekirwadde kikolereddwa bukolererwa n'ekirwadde ekiri nakyo mujjukire endwadde zonna ezaalinakyo abagoberera ebyafaayo n'abanoonyereza endwadde ze twalina senjiga yalingawo okuva edda ng'akuba abantu namusuna yalingawo ng'akuba abantu ne bakola ki ne bafa ensusu ne kati endwadde zonna n'ebintu ezaalinakyo disasters zafuka man-made natural induced disasters zayongerwamu ebbugumu lino lyongerwamu mu nkola ya tekinologi endwadde zikolebwa olwaleero ne zikolebwa kakati kiri ekibuuzo ky'obuuziza nti oyawula otya endwadde erumanga ya mwoyo n'endwadde erumanga ya mubiri ey'omubiri dokita omukugu ng'amanyi nti omuntu sirimu ya muruma n'akukebera mu kyuma n'azuula nti sirimu ya kusumbuwa amanyi ekyokukukolera naye gwe n'ogenda ne bakujjanjaba sirimu omwaka gumu ebiri esatu nga bakakasa nti sirimu ya kuluma ne watabawo obubonero obulaga nti omuntu ono kati bamuwa eddagala agenza ddawo n'osigala ng'olumwa kitegeeza walina okubaawo pulaani B wakati w'okubanga n'ebyuma bikalimagezi bibuliddwa ekirwadde ekikuluma mu butuufu bwakyo kuba tebasobola kukebera ne batakusangamu kirwadde n'ekirwadde ky'obwomwoyo tewali kyuma kikikebera tewali kyuma kikebera mwoyo gwa muntu kamera ekwate ekisiikirize kyangewa ekwate omukka egulaga abantu guno oguva mu nze endwadde z'obumwe tewali muntu asobola kulaba nti gundi eddogo liryo lijja limulumba kitegerekeka kati obulwadde bw'omwoyo busigala nga bwa mwoyo n'obw'omubiri busigala nga bwa mubiri obw'omubiri tubulaba n'ebyuma omuntu alina sirimu tetumulaba na maaso ng'alina kawuka naye ate bw'afuna sirimu tumulaba ne bw'aba ng'alina kawuka akaleeta sirimu tetusobola kulaba muntu oyo kuleka nga tugenze mu kyuma nekimukebera nekitulaga Ssaabasajja ebbanga lyagenze okukeberebwa n'okujjanjabibwa okitegedde ebbanga lyajjanjabiddwa ffe tulabawo enjawulo era Katikkiro yabagambye olumu temujjanga kumulaba ku biragiro by'abasawo kitegeeza it is open book okumanya nti kabaka naye muntu nga ggwe nga nze era naye asobola ofuna obuzibu bwonna ku bulamu bwe nga ggwe nga nze kati gwe lwaki oba okisiba nnyo oba okisiba nnyo otya kumwoyo guli ogogedde mwoyo kyomanyi ogomwoyo oyonegeri gy'oyogera ebintu byonna ng'ate n'emponga buwuzi ati ebintu by'amazima biba bisigala nga mazima n'ebituufu bisigala nga bituufu tulabyeko abantu abageeze ne bagamba nti oyo yagenda mu ddwaliro baamusibirako olubuto oyo yakola bw'ati n'akola bw'ati abasawo ne bakola byonna ne bigaana ate omusawo w'ekinnansi n'amuvumula n'awona kyokka leero tulabyeko n'abantu abeesibye mu kinnansi ne balwala nga beesibye mu kinnansi ne babalyako ssente bbulo zimalawo n'otuuka eno ne bakugamba munnaaye sukaali yakuluma munnaaye olina kansa bw'ati yakunuuna omusaayi naye nga gw'okanya kimu bansindikidde ejjembe erinywamu omusaayi when do you identify nti kati kino ekirwadde kye nnina oba ekizibu kye nnina kya mwoyo
kino kye nina kya mubiri kwe twali tusoma nga bakugamba nga tugenda mu PLO MP7 batugamba nga bwe muba mwanu kule kibuzo mukanye kidde mu kusoma emirundi esatu topapa kusawu kya kuddamu kakati bwogenda nga nojanja bwangu musawa omusawa eddwaliro kabaka mwajanja bwa sebo liba ddwaliro tebuba bulwaliro lwaliro basaba kaaki bana abakopi gye bakola ki gye balaga eddwaliro lisobola okukebera n'erizuula ekirwadde kitegeeza baba n'obusobozeero obujjanjaba kuba kabaka si mwavu eri mujjanjaba ne bwe kiba kirwadde kyatensi naye kitegeera nti kati kabaka sikosero ye musumbuwa tukoze tutya nze no lwaliro kabaka naaba nga yeetaaga musaayi gwange engumuwa mu bulungi nga sikakiddwa so bwe twawulira ekirwadde ky'omwoyo kwe kubanga mu mubiri ogenze n'okeberebwa n'ojjanjabwa emirundi egisukka mwena naye nga tewaliwo njawulo ddala eyimiridde gye tulaba n'amaaso kitegeeza waliwo ekibuuzo ekiddako naawe agenda mu ssabo ng'olumizibwa omutwe ne bakolako emirundi esatu ng'omaze okakasa nti oyo musawo mutuufu nekigaana genda mu kizungu ozuule buzibu buyinza kuvaawa byebino bye nsomesa abantu eno munekya tawuni kyova olaba njagala nga ninayo n'ebyuma ebikebera ekirwadde ekizungu naye kugamba kansa akusumbuwa beeraawo emyezi mukaaga nga tolya kintu kirimu sukaali owa muono omukole ng'oli emmere eva munekya tawuni tulabe bw'otaddeyo ng'oli mulamu kati awe twawulira omuntu okusibirako olubuto anoonya amalalo g'omuntu nga yafa ng'afiiriddeko olubuto n'asitula omuzimu guli n'agukwambaza tosobola kugula abantu nno gukwambadde naye gukubeerako kati ne bwe bakukodde empiso mmeka ng'ogusigala weeguli gutunula gukola ki gulaba omuntu okugenda mu kkooti bino ebyemisango byammwe n'empoza nga ffenna tugenda kuwoza musango naye nkusinga naye ng'ate nakuzizaako omusango agenda ku malalo g'omwana eyafanga muto n'asitula omuzimu gw'akaana kano ne gujja n'agukwambaza kakati obeera wali ng'oyogera bya kito bwe bagira bw'onyiiga bwe bagira bw'ojjako waya n'okola ebyekito okuvaayo ng'owanguddwa ogenda okudda mu nomo sensi ng'ogamba wallahi naliko ekintu ekyatali kitategeerekeka kati y'ensi y'obwomwoyo bwetyo bwekola ki bwetyo bwerina abalalu bwe bati abamu basuula abantu eddalu nga baddira amalalo g'omuntu nga yafa ne basitula muzimu buzimu so nga akazimu ke kantu akatono nnyo mu nsi akatasinzibwa tetusinza muzimu bwe bumuntu omusambo obusambo ogw'ekika kikasobola okusitula ne kakisuula eri nga tosituddeyo jjembe lya bwa katonda lyonna yadde omusango ogutya ogumu kati olaba nti ensi ekitusumbuwa kyonna butamanya bw'ona amanya ojja kwawula ekirwadde ekikuluma kya kizungu oba kya kiganda naye abaliraanyi kabaka bamugamba nti lukoma nantawetwa gwe weetaaga okumanya omutegeere oba bongera kumugamba nti weeyongereyo mu ddwaliro kakati namibia nze ndi musanyufu nti omutanda ayogedde gye tuli ffenna tusanyuka era mbadde nkubuuza lwaki yabadde mukambwe nnyo ku luno yabadde mukambwe kuba baamusunguwaza eyamukoledde sipiiki yayagadde alabike bw'atyo obwo bukodyo bwamuwandiizi fe abawandiisi tumanyi omuntu ng'akuzimbako kupalakita akusooka n'akusunguwaza nakugamba yogera nawe era tosobola kujja nga omuntu akukalakase nojja ng'osanyuka nti bannange neebaza omuntu eyabadde ankubye essasi munnange weebale nnyo tojja ng'oko era naawe ojja bakutaddemu eyo muudu okambuwale so kino kabaka akozesebwa tayogera kyateekeddwa kwogera nga kiva mu ye kundowoozayo kundowooza eyange kubanga kabaka talina kutulamulanga muntu atulamula ku bwa mwoyo kuba yatuddewo ku lwa bwa katonda tetusuubira kabaka kuvaamu kigambo nga kya busungu eri ffe abantu be yensonga ki bakugamba kabaka taziika naye ngaasobola okugenda n'abeerawo naye akabonero kaalaga nti abanga ayagala abantu be bonna abaziike bagende mu ki mu ttaka kwe kugamba nti kabaka takola ki taziika naye nga tolabangako kabaka ng'atonyeza eziga sikirabanga nako gwe wakala abakabaka bameka mu nsi eno anyway eyo katuveeyo ambuza ekibuuzo nawulirako nti kabaka okumutwala enamibia kyali kuba wasoma ku byabantu migration ntife abaganda tuli mu busima abantu efinisi tebabikyeri nti enamibia wayinza oba yewali obuvo bwa ngaensonga yabadde yamwoya akibuuze tutambululewo tekiri musansi kubeera kidda wano kubanga wano buganda nga kirimulubereberye buganda nga yo tetwava kameruni kati twava kameruni tuleme kugamba nti twavaawo oba twavaawa katonda bwe yali ateekateeka ensi eno ffenna twekanga tuli baganda abanyarwanda beekanga bali banyarwanda abakiga beekanga bakiga n'abasoga buli omu yeekanga waali waali naye nga katonda amuteereddewo emmere gy'alya emuyunga ku bw'obwa katonda obutudde mu ye kino njagala ensi ekitegeere nga yo kakati emisange gy'obwakabaka weegiri nga gyo gya bwakabaka bwa buganda nga gyegibuteekateeka era nga gye gyateekateeka n'enfuga n'ennambika gy'alina okulambikibwamu
Ne kubwa kabaka bwe bunyoro ngana waliwele misange jao ejitambuze ensonga ezo zinanyini ensonga abaganda che bataputa nti omoyo gwa buganda ogutafa omoyo gwa buganda ogutafa ogo gwe gukulira emyoyo emirala jonna ngabola babuli family je tuogerako wanu family yammwe ebamu muzimu gunanyini ensonga ogwo olubereberye bana batambuze ensonga zo bakatonda bakimanyi ogo bwe gujja ne kugamba banange njagala mutuzimbire nyumba n'emisange gyendi najo n'emisamba gyendi najo n'amayembe nyumba eyo mugitunuze enjuba jeva wakati mutekawo muti gwa rukomo bagwa musambi bamugavo baluzi baziba mugiserekanga bwe muti temugisalilanga ko kintu kya musayi kati ne buganda erina emyoyo gyayo egikulemberwa aye kati mukuzima ono kyetuyita kati ng'embiri bwe kidda mu bwakabaka embiri ze muzimba muzizimba nga balya mmere teziriko bulambikiribwa bwa bwamyoyo teziriko kati kitegeeza muddeeyo kunono nga kabaka bwe yayogedde naye kibenga kitegeerekeka munoonye abantu abamanyi nono kuba gye bali naye tebaweebwa mukisa kutuuka na ku kabaka nakubaako bye balambika ebyoto bikyalako emmengo mu lubiri ekyoto ggombolola ekyagombololanga ebizibu by'obwakabaka weekiri maama nambi mugendayo ddi okumulaba ebikoyi bye mumanyi ebikoyi bya maama nambi gye biri kati lwaki tuyomba mmwe twambala enkunamyo ng'abaana bambi tebamanyi na bikoyi bya nnyaabwe bya jjajjaabwe nambi gye biri tugenda ddi ewakintu jjajjaffe mwe tuva tweyita bazikulu bannambi n'ekintu tumumanyi n'olwekyo abataka tubaggyeko omusango nabo bamanye ennono yaabwe era bagitegeere as simple as that. So tetulina nti kabaka amalegera Namibia anoonyeyo ennono ennono wano weeri ekusanga oguli mwoyo ogutambula gwe kasoogulaga nti ogutegedde gulingaera Katonda Katonda kasoomulaga nti omumanyi kuba atudde mu ggwe munda naye ebikuleetera obutamutegeera bingi ng'ate biri staged programu namba nga target yeeyo abantu baleme kubanga bategeera baleme kumanya kale katweyongereyo tugende mu America olubereberye tugenda funa president omukyalo omubereberye mu America kuba America eyo nayo mulubereberye mwerinnyo omusajja Joe Biden obukadde bwamujja mukalu ne balekamu omukadde Trump ne bamuteekako omukadde Kamala Harris kuba Kamala Harris tali myaka nga nkaaga alimu ataano mu mwenda naye mukulu ekimala olaba otya akakalulu ka Kamala Harris era jatya akalulu ka Kamala Harris ne Donald Trump kafananidde ddala akalulu ke Tanzania oba ekyali Tanzania nga wamaze okubaawo okufa kwa Magufuli awumule mirembe ono naye abadde teyeetegese kimala kimugwiridde Kamala Harris kimugwiridde wabula kino ngenda kyogera mu buli mmere segenda kitaputira mu bwa mwoyo waliwo ensonga ene kusifu lwaki Joe Biden yavudde mu kalulu nga tuvudde ku kyokugamba nti Joe Biden abadde atandise okuseesetuka obwongo nga yeerabirarabira twamulabe bwe yabadde nga bakusonda ssente za kampeyini yaddira omumyuka we ate n'amuyita Trump ate n'addira pulezidenti Zelensky munywanyi we ate n'amuyita Putin so kati ekyo nekituwa okuba nti waliwo okubanga obwongo bukoowamu naye badokita abakugu tebannavaayo kulangirira naddala dokita we omukugu tannavaayo kulangirira nti ayina ekizibu ku bwongo kuba constitution zonna mu nsi zonna dibe zikkiriza pulezidenti okuggibwamu obwesige singa bakizuula ekimu ku byo nti omutwe gwe guvudde mu mbeera oba agudde eddalu awo aggibwamu obuki obwesige era kati ky'ova olaba jadde okusomozebwa gye nkuli mu America naye ekibiina kya DP banna DP tebannaba kukkiriza nti omuntu waabwe omutwe gulemeredde kana kaseera akasigaddeyo okutuuka kalulu nti abe nga tatudde ku ki ku ntebe so Kamala Harris yagudde mu bintu kye tuba twogera akamyufu kaali kagwa nga Biden yazeeyo okukulembera ekibiina naye bwe yabadde ye agamba okuva mu kalulu yabagambye neesiga Kamala atambuze ensonga z'ekibiina kuba yabadde omumyuka we naye kino tekikola kusalawo kwa nkomeredde kubanga ki ekibiina kirina obukiiko obw'enjawulo waliwo akakiiko akakulu aka Democratic National Alliance n'akakiiko aka Democratic National kalika Alliance kano National Alliance kalika Convention ti olukiiko lukakasa n'akakiiko ne kakakasa kati olukiiko ddo lwakkiriza ne lugamba ffe tulaba talina buzibu olukiiko ne lusalawo kati ekibiina nakyo kigenda kusinziira ku bisaliddwawo wano naye tebinnaggwa kubanga bakyaliyo bammemba abagamba bwe kiba nga akalulu oli yavuddewo yali yakawangula kati naffe abaali bamuvuganya
tuddewo twesimbe ku mukyala twekube kalulu. All signs ziraga omukyala afuna endorsement ku endorsement nesenda akunganya mpitirivu wabula akalulu ka America ekyenjawulo ekikalimu mu kufunza emboozi yonna akalulu ka America baleme kutulimba nti bantu be basalawo ani n'abakulembera. President wa America taba elected. President wa America aba selected. Eri ye world is democracy. President wa America taba elected. Wabula aba selected. Wabula bategeka wa akalulu okusiigira abantu ekifaananyi ekitaliwo. Gabanga mateeka golaba semateeka y'eggwanga Uganda ennyingi esooke kugamba amaanyi gali mu bantu. Nene basituse okugenda okulaga amaanyi gaabwe. Tanka, mamba, tiyagasi, emundu n'amagye bonna babaayo ne bakola ki? Okuziyiza amaanyi g'abantu okulaga nti gakola ki. So kakati kino sakalamentu eritegeeza enneema etalabika naye ng'ate bw'olitunuulira weeriririringa erirabika. So kati akalulu ka America mu bufunze bwe kati weekali. Omukyala ono bw'anaaba agenda kutambuza agenda. Buli president wa America alina agenda atambulira ku agenda ya deep state. Waliwo olukiiko buli nsi erina olukiiko olw'omuntu olugikulembera nga lwe lusalamu nti kati Kyagulanyi atufuge oba David Muhoozi atufuge nga lwe lukolawo okusala olw'enkomeredde okusinziira ku agenda gye batambuza. Mwami Museveni ebbanga lyamaze ng'akulembera ggwanga Uganda akankwe kyakulabirako kati alina agenda ye kw'atambulira. Twagala mwaka guno abantu babe ng'obwavu bubaluma nnyo. Twagala bbanka zino zibe nga zonna teziriiwo. Kino ekyuma ky'emmwanyi ne bbanka eyali eyamba bano abalimi yo tusooke tujjawo n'ekyuma tukisomose kikutule ensalo kigende e Rwanda. Kati tukole swap deal. Mwami Kagame bano abantu bange ensi ntono bano abantu batwaleko eyo babereko eyo. Kati batuuse baweze obungi mu Uganda kati ekiddako ki? Ekitegeeza bye tubeeramu ebyakalulu. Kumala budde kutwaliriza mboozi na mawulire ebibeera awo kuba nakugamba ebintu ebyateekebwa mu nsi okubanga bizoganya ensi politics entertainment ne religion n'enzikiriza byebyo ebiremeseze nti ensi okubanga esobola okumanya ekituufu n'okwawula amazima ku gatali mazima agenda era America politics waabwe all signs show nti chances luli ku Biden ne Trump chances zibaddenga nsanvu ku kikumi nga ziraga Trump agenda wangula. This time round ndabanga sirayitule Kamala agenda kuwangula Trump. Amaanyi ga Kamala galiwa naga Trump galiwa. Trump twamulabako kati gwe ekyo bakiyita bugumu. Eryo bugumu ly'amawulire. Eryo bugumu ly'amawulire. Nti omukyala abadde mukalu temubaddeemu mukyala. Aze emyaka gye mitono wa 5 mu 9 oli wa 7 mu 8 kitegeza waliwo ebbanga kyenkana lya myaka 19 ku 2 kitegeza waliwo eyo rijimu eyo yakyagulanyi muvubuka munnaffe akyali na mwemba vakoze eki aze kati ku kyemyaka kubanga akaluka akasembyeyo Trump nga aline Biden Biden yajiriganga nnyo Trump nga agamba oyo emyaka gye muubidde akawera mwebafu Trump yamuyitanga siripejo Trump nga yajerega nga yajerega oli kati ne wana abadde ayagalanga nnyo kyeyambisa tinono naye emyaka yerabira bulawaguka kati baleesa atawuguka kitegeeza kati ne Trump agenda kukyusa enjogera kati ayiya bukodyo kubanga yita ayina bukodyo bwa buvunaanyizibwa ayina bukodyo bwa kujeregana kuvvoola era agamba she's komora Kamala gwe bitu byakuzanyirira buzanyirize so byonna bigenda kubaawo naye ani ali emabega wa Kamala n'ali emabega wa Trump yagenda okusalabwa ani agenda okubeera president okusinziira ku agenda yaabwe gye batambuza anaatuukiriza ani agenda twagala tukuteeke ku bigambo byo olunaku olwaleero nga twogera ebigambo bino Black Lives Matter be bamu ku bali emabega wa Kamala bo ng'abaddugavu naye ate bagamba nti omukyala ono Kamala abaddugavu bano yabayisanga muuka amaaso nga ababboolerera ate nga naye muddugavu awo ne wabawaawo ekizibu ky'abaddugavu ba America bakola effujjo lingi tebafugika naye nabo bakikola kweta mwanga boolaba abamu era wano batukisa ne bagamba ekimala okuva ku Martin Luther King Jr. ebigambo byayogeranga nga biwa abantu abo essuubi naye essuubi eritatuukirira lisinduukiriza emmeeme kati nabo besinduukirira emmeeme nga bo abamerika abaddugavu abawangaalirayo naye tutunuulira amasaza gonna byonna biryoke New York kiryoke waliyo omukyala ye yavuddeyo n'agamba wabafuut soldier era infact agamu ku njawulo wakati w'akaluluka n'ebbugumu eririmu nti bafuut soldier ba Kamala naye ate bafuut soldier tebasalirawo nsi eyo
So, singa kinaba bwe kityo nga n'aba deep state basazeewo basalebeeri nti ddala onaabe kijja kubanga bwa kinaaba. Naye awatali ekyo, America terondebwa omukulembeze waayo talondebwa bantu alondebwa abasalawo. Is selected. N'omusajja waalubereberi olumu ensonga z'ayogera nange olumu zimpunza. Era n'agenda yaabwe ensobola ogikuwaako bw'oba ogyagadde oba tuligibawa olulala. Agenda etambula kati it's agenda 21. Agenda 21 etegeeza ki? Agenda 21 bo bwe bakola agenda yaabwe erudde okuva mu 92 bwe bakola agenda nga Abamerika. Agenda yaabwe eno erina ebintu byeyagala okutambuza. Mukyo mulimu kye tuyita hard kill scenarios ne soft kill scenarios. Mulimu okukendeeza ku bungi bw'abantu eya population ebenga eri a half a billion people. Ku bantu billioni omunaani ziri mu nsi baagalako a half a billion. Kitegeeza be bantu bi obukadde bitaano. Kati abantu bitaano bano okubanga we bali kitegeeza tulina okubanga enkola zonna ze twateekawo zikola zigenda maaso. Soft kill ne hard kill. Mu soft kill mulimu okulya emmere. Tukole emmere genetically modified omuntu agirya agende empolampola omujjuzo sobole tuka ku population eri entuufu. Entalo zibenga zitambulira maanyi mu kika kya waggulu. Akulira baamansi tumulabye ye yagenze buli mukulembeza jayi n'agenda jayina okulembera n'okutuukiriza nti gwe boogira twagala yetwagala ave okubala emisaji nda ffe ebyo bingi binene baamansi byanewunyisiza engeri gye baamutidde ng'ate ali mukulayira ng'ate agenze mukulayira kw'omukulembeze kati ebintu ebimu tubigenda mpola kyeri kye nayogedde ne kusaabasajja nti ebintu ebimu tuba tubimanya oba abantu babimanya ne basirika olw'okwewala ebiyinza okubivaamu n'okubiddirira. Ya ensonga bwetyo bweri. So akalulu ekikafunza oba kamala awangula babantu bamulaze essanyu era bamulaze bali mabegawe naye deep state ayagala afuge oba oyo avunaanyizibwa ku kulonda oyo anaatwala agenda yaabwe anaagitambuza. Okay, tuli wano ewaka wabaddewo protests eza anti-corruption bagamba tetwagala corruption march to parliament biki byonna byonna ebyo. Aye waviro muyimbi azawi nawe ndowooza ye ngagamba yewuunya abantu abalina eddoboozi ddala abayimbi okubanga emimwa abagibatise. Azawi yali praised olw'okubeera bold n'okwogera naye abayimbi batandise okuvaayo nga bamuyingirira nabo bawa endowooza yaabwe mu ngeri emu ngenda oba endala gw'okiraba otya? Tulabyeko mukulu Eddy Kenzo, tulabyeko aganaga, tulabyeko David Lutalo ye yavuma obusiru kwegamba biri abo gwe ekyo kyanalyzing otya? Ekiva ekisigula ennyana kiva mu kibeere. Ekiyinula ennyana kiva mu kibeere. Ekibeere bwe kivaamu amata abaana abo beerabira nti agenda kufuna omukkuto ogumu mpozi ng'ogendagenda n'olugero olugamba nti omukkuto ogumu gugeza embwa. Abantu bonna abaavuddeyo ne balumba Azawi olw'okubanga yayogedde ensonga n'honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yali ayogeddeko ne wabulwawo abasobola okudda emabegawo okugiwagira bwe bwava obupanga era obuteeketeeke bwe tugenda okusanga ng'abali mu entertainment. So ekigambo kya Azawi yabadde mutuufu nnyo. Bano ba David Lutalo ekinula ennyana kikyalimu mu kibeere baafunyemu omukkuto ogumu ogugezza embwa. Ensonga lwaki baavuddeyo bambi ne bamuluma naye nga yabadde mutuufu kiri kyakola kiyamba bo n'abaana baabwe kakati bano bo balabalwa leero. Gwe guno omukkuto gwe baliko olwaleero naye wanaayita akadde abaana baabwe be bajja okukosebwa n'okola ki n'okubonaabona. Twandibadde tukkiririza mu bintu ebimu mu bintu ebiri international nti okubanga tukedde olwaleero ng'abayimbi nga tuli wamu nga tuli organized nga ffenna tulina ekibiina ekitugatta nga temuliimu bantu bakibogwe mu kulaba n'okutegeera n'okulambulula n'okulambika nga muganda wange Eddy Kenzo. Nze nganze okusinziira nga bwe ndaba obukulembeze bw'abannabitone mu Uganda bonna bujjuddemu ebintu nga bukulembeze bwa kibogwe abali ku bukulembeze bwa kibogwe tebamanyi kye balina kukola si mu bubi si kubalumba si kubavuula naye ono omuntu omu ababiri abavaayo ne balaga amazima bo baagala babakake boogeze ekituufu ate ekitaliiyo kyekyokka tewali kirala kiyinula nnyana bwe buzibu tewaliwo kirala naye tekigenda kukosa corruption ono teyaliiko kibiina yali nsonga ya ggwanga bwe kiri difensi yaabwe eraga bino bireeta enjawukana ofuna otya enjawukana ng'oli alwanyisa enguzi ekyenguzi okugijja mu Uganda
bayinza obba abatuufu abavuddeyo ne bamugamba nga bamugamba tomala budde ne babadde balina mugamba nti azayi please don't waste your time si kumulumba mu ngeri bwetyo kubanga twali tulabyeko wano nga bajjawo bali ennyingo 12 bba nga bamemba ba parliament bafunyeyo ku kasente kitegeeza nga taata mu maka awadde abaana bamulemeze mu ntebe nga maama ate yali amaze okufunayo taata omulala nga ate agenda kuyamba abaana bano babeere obulungi okusinga ono taata atakyaleeta buyambi waka bano ne bamukube na taata yennyini n'abagamba munnemezeewo mu ntebe nsigale nga nkoze ki nga ntudde kitegeeza taata bw'abanga yagaba kitegeeza ne bano ayina engeri gye yataddewo akasako kabayambeko baleme kuwagira kino ekituufu bagene n'ekikyamu nina engeri gye nkiraba musimanyi oba nkiraba mu bukyamu oba mu butuufu ebintu bino ebiriko Kenzo Khalifa abayimbi ba David Lutalo okuvaayo okwapiyalinga nga abalina obusungu kwa zawi nyinza okuba bazannye ka reverse psychology nti azawi abagamba tebogedde jukira abantu abo bakola zi interview nga baagadde natunide interview ya Kenzo ng'alaganga ali between the rock and the hard place nti bebamubuuza tabyagala n'obudde tabulina naye atabyogerako oba okitegera kyeŋŋamba nti ku level kwali asobola okugamba ensonga sijja gyogerako saagala kamera naye kati atudde mu kamera akulaganga waalumiddwa ng'olaba nze nyinza okubanga mpagira enguzi lwaki ombuuza ebintu like omubiri gwe gulaga kyaddamu nekyali okukola awo takyagala kyokka ate wodde mabega ayinza okuba agamba ndowooza bannaye kyemwansasulira ndowooza nkikoze oba okitegeera nti likati bano bo abavaayo abali ku federation abali mu kkuba azawe ndabanga nabo abakola accountability yaabwe eryani boosi waabwe tumukubye wadde nsonga asobola okuba abagimanyi nti munaye nguzi naye bali between a rock and a hard place naye nga hard place eno bagitadde mu advantage y'okubeera nga abagamba okubaawo bamusasula mu mbeera eyo nti kati azawe tumukuyiriddeko amazzi nga tebatakolinga nsonga yennyini entaputa yekyo ekintu eri mu bigambo bibiri ebifunziddwa Eddie Kenzo kyakola kye bayitawo kiguumaaza ng'ente eri ku kyoto buli lwefuuwa ng'olowooza eseesa muki mu muliro kumbe nga guzikira ali wakati gw'okumanya amazima n'ekituufu ky'ova olaba naye akimanyi akugamba nti kati gw'olowooza nsobola okukkiriza okulya enguzi naye ng'ate ali ku ludda olugikkiriza ekole ki kubanga bw'oba olumba oli agisindiikiriza ne bakuteeka mu kamera ng'olaga naye togyagala kati ate oba wamulumbidde ki kitegeeza tali ali ku ludda lwamanyi nti luno lwe lulimu amata agava mu kibeere naye nga naye alaba akuba talowooza wala nakulabira mu maaso bo balowooza nti enso okuba abayimbi etandikidde kubeera kwegenda okukoma oba be basoose okubeera bapulezidenti babasudde tebaabeerawo ebyo tebyaliwo naye nabo bayimba nyimba nga baagala bibe bayimba nako nga baagala wabeewo obwegasi nga buli muyimbi abeera ne munne nga beeyamba mu ngeri yonna paka we byalema kakati mwami Kenzo yalemeddwa okutegeera nti okuyimba tekugenda kukoma ku ye tekugenda kutandikira ku ye twefiiririre tusimbe omuti abaana baffe bagufukirire bazzukulu oba abaana b'abaana baffe beesigame mu bisiikirize byagwo ate abaana b'abazzukulu bali ebibala ebivudde ku muti ogwo ke kagambo ke nsobola okuwa Eddie Kenzo ne federation yonna okutwalira awamu tusimbe emiti okusimba emiti kitegeeza kukola bintu byonna byonna ebisobola okukola nga biriyamba omuyimbi ow'enkya n'owaaluli omuwabuzi jjojja amagezi oba bookolera olwaleero nabo ebintu bye baakola tebisobola kuyamba bannansi bbanga lyonna naye baabikola nga atlist bisobola okuyamba famire zaabwe kati Eddie Kenzo omukisa gw'olina olwaleero kwekera ku makyo baga amateeka agaliyamba ggwe n'abaana bo n'abaana b'abaana bo kuba kisoboka mwami nene ebyo music obigoberedde nnyo ebyo obinsiza n'okubinsiza kuba obimanyi omanya nti alake dube yadde yafa n'olwokuba nti etteeka lino lyali limaze okuluma kati abaana be baganyulwa mu music we ekitaliwo omuntu eyaŋŋamba nti tulidde empafu ku mulembe gwaffe gwo naye omanye ebbanga omuti gw'empafu lyegumala okussaako empafu ekintu kitegeeza nti asimbye omuti ogwo leero wensimba omuti gw'empafu ebitundu 95 ku 10 sirigulyako kyekiri ky'obadde ogamba nti nno empafu basimba omuti kale gwe ojja kugubeeramu gukuwa ekisiikirize tosobola tojja bba mu kisiikirize kyagwo nakyo tokibeeramu gw'ogenda kugusimba ate tojja kufuna na mukisa gw'ogufukirira abaana bo bagenda kugufukirira abazzukulu bo beesigame mu kisiikirize kyagwo ate abaana b'abazzukulu balye ku bibala ebiguvuddeko bajjajja gwe yasimba
Kakati echo chetu ino kuba nacho tuchifune. Munango labange chine na echi tono. Echo nchigamba nya abantu bambi be. Bobango oli muferengo olimba. Olwalero lwenajja. Nina mikwano jange benzize nga nzijanja ebintu mpola. Olwalero bajja kukomentinga erojja kubalaba. Gwe najjanjaba nawo najja gamba bambi omusajja oyo. Kitufu nali nvaamu ebiwuka mu matu. Naye bwe yajja nangamba kino ebiwuka tebikola ki? Tebikyanvaamu. Kubanga ogenda kola ekintu bakulabeko enkya. Bakulabeko ne ruli ne byokoleka nga oli mubbi ngoyagala kukola odduka oveewo ne bo banga ogenda kukola bintu bya buwangazi kakkanya omwoyo gwo ne mmeme eyo ogamenti kati ngenda kuyamba nsi ngenda kuyamba bantu bino ebyokufuna okufuna nno Katonda kwagaba kwawukana kukufuna okw'okubbirira n'okugezaako okuwampanyiriza ebyo bintu singa munaabitegeera mujja kulaba obulamu bwammwe nga bugenda bugonda mpola edi kenzo kino kyakaseera kituufu ogenda kudduka ne kutiya olwaleero mugigabanegabanaawo nga bwe muli naye ate ekuti yange amaze okuggwaawo bwakugamba mbu byoyagala njogereko olwaleero nabiyimbako dda nga bwe yayimbibwa nga system volongoto tekimala David Lutalo naye agamba yayimba dde nnyimba kati ono Azawi ye tayimbangako tekimala anti Azawi yasirise Azawi era asigala abasinga kuba yejjeereza yejjeereza nti talinnyangako muki talinnyangako mu lunyata na kigere kimu naye bwe yalinnye na mu muliro nga gukola ki yira linye mu muliro tyali nyina kukaka santu bakati wano wali wecho to nechivao kati aha kati mayinja afanagana ne Eddie Kenzo mu bikolwa naye mu bigambo era bafanagana kitegereke ogambye ndi bana abatu gamba kubona olutalo yagambye they are stupid ze nayimbada obavuzi zandi bazimba okusinga mayinja Yombo do. Struggle de ajiso kamara ikali na mayinja. Kitufu. Na ye. Je byakomekereza. Tubirabye era tubiraba. Bye bino byenjogera olwalero. Mulamuzi tuwala na nguzi. Tetuwala na government. Abantu siba bawagira nguzi. Naye akabonero akekukudala ku ekyo nti abantu siba bawagira nguzi. Be bano okujja nga balaga obutali bumativu nga ne ssemateeka abakkiriza kikola. N'ojjayo mama. N'ojjayo ki? Naye nga bakugambye tuwala na nguzi, tetuwala na gavumenti. Ffe katugobe nguzi gwe amagye go gasigaze, ye mundu zisigaze. Oleme kutusumbuwa, ffe tusindikirize ekitusumbuwa. Enguzi. Naye tulabika bwe tusindikiriza enguzi, tulina gwe tusindikiriza. Kati bwe buzibu bwe buli. Kati kitegeeza tetujja kiwangula. Olaba mayinja yabiyimba. Naye yatuuka musajja wattu. Yatuuka n'ate mayinja, mayinja kye yakola. Yasooba n'atomera eddebe. Ne Eddie Kenzo asobya agenda tomere debe ne David Lutalo ajja kusoba atomere debe banange na Alice je mayinja we atomere debe kale akaseera ke yawangongukamu yamala n'ategeera n'akomawo na naye yawula amazima ku kituufu n'asirika kyali alina okukolera we mabega yakikola oluvannyuma nze n'olaba omuyimbi atayogedde ku nsonga yonna simulinaako buzibu yes. Kuba omuyimbi simwogezi muyimbi naye senga omuyimbi awulira omuyimbi munne ng'ayogedde naye najjanga ayogeranga byayogera olaba alinako gy'awagira kati ate awo oba weetadde mu buzibu si bwe kiri bwe kiri kuba kati nze ndaba Azawi ogamba nti abayimbi tebogedde tusoke omuyimbi asobola okusalawo okusirika oluusi okusirika kuyamba era agava bw'okula kubanga nze yagambye bw'okula munnaayo otandika okwogera empolampola si buli kimuntu okyogerako naye ng'ate ali mu kukyogera kwegamba anyway kyekisigadde gy'obadde obulidde okusinga gye mbadde mbulidde mbaddeko muggwanga la Nigeria namalayo omwezi gumu nga tulina abafa for life nga bantutte oluvannyuma lw'okukizuula nti nina obukugu tulina ttiimu nnene mu Africa ekigendererwa kyaffe kyakulaba nga tuyamba ensi kituufu ebintu ebisinga bidduse mu ngeri ya tekinologi naffe tugezaako okulaba nga tusinkana oba tusanga we twasigalira emabega bwe nali Nigeria nasanga ebizibu ebiri Nigeria nga bye bimu ate ne wano ebikola ki ebiriwo naye ate bo mu bya industry entertainment waabwe bali wala nnyo balina enkola gye baakolamu ey'obumu ekitali wano industry ya wano so bandibadde bakoppa wali ne bwe mukoppa ne mupesitinga kiryoke azirongazi mukikoze then eno mu by'obujjanjabi ebizibu era bye bimu n'ebiri wano mu malwaliro teri naye bo bafaayo nnyo okumanya nature n'amaanyi gaayo era kino kyekyangatta nabo okulaba nga tujjawo infertility abantu abakufa nga tebazadde nga si kya bwa mwoyo era eddagala eryo twalijja mu kitooke ekika ky'ekitooke ekyo n'ekireeta era weekiri ngezaako okusoma embeera yaakyo kyagala nnyo amazzi naye ate awali ne kyatawuni eyaffe we ndayagaddeebe tukyalina akafo katono wensabira bannayuganda abali mu uganda n'abali mutala waayo ebitongole NGOs eziri wano nga mufa ku butonde nsaba tuyambagane mu nnyambeko mu kuzimba ne kya palace eno
tukenda soka tukolewo akatauni kanecha tauni amwetuna jja atensige zinagenda mu rubiri lwaffe olwe butonde ngo omuntu ajjane bo bawa gwadda lwo tutuka mu hotelirirewo nebo bo ine kirwadde nga chamubiri bo jja tukufumbira hotelirirewo nasira nasize kuliteeka ku kintu kimu kye nazude kitwabwanye nsi yonna bobanga aliwe baseko ewaka nofuna ekintu nga kikunyigira omuntu ewansi ngo yagala okuba enduru nga teyatuka ngo vamwe ddoboozi okuba enduru teyatuka bebantu benayagadde okusinga okutaasa kuba nabasula mu kanisa ekintu ekyo kibaliko kyeki kireeta yendagaano eyakolebwa bajjajjaabo oluvannyuma lw'abajjajjaabo ate okubanga bawaŋŋangusibwa ne batwalibwa ne bava ku nnono ekyo kikuba abantu bangi era kyekyo yekikuleetera okuloota ng'oddayo ku ssomero nti gukugamba munnange ate gukuba nnyo n'abayivu wagenda n'osoma naye ddayo oyinawe wabulira woyina okutegeera otegeere nnono y'abajjajjaabo so munacha tawuni olwaliro bobanga gwoliyeyo nga waliwe baseko nofuna ekintu ekikunyigira omutwe wansi ng'okuba enduulu nga teyatuka njagadde ensooke nammwe abantu abookubiri ye muntu nga ensimbu ekukuba ensimbu ekusumbuwa ensimbu ekutawaanya munacha tawuni eriddagala nkakasa gyeriri lyatuuse jangu n'ensimbu yo ogirekewo oddeyo onyumirwa obulamu gwe ayina ekintu ekyalikunyigirako omutwe wansi jangu otegeere baakiwaaki kuba ekintu ekyo kiva ku bajjajjaabo nga bamaze okubula ng'eno neetwalidwa kuba bawaŋŋangusibwa bagenzi ebweru bwamawanga babatabadde babainsirevinze babasse bava ku nnono bambi mu butamanya kati baddamu okujja okunoonya obugagga bwabwe nga bakola endagaano ez'omwomi oyo nti njagala bugagga ne bamuwangira ekintu mu maliba g'ebisolo n'ebiki najja n'ekintu ekyo kati naafa nga tabannyonnyodde bwe kikolebwa kati ne kibonyaabonyamu abaana kati bw'ojja mu nekya tawuni ojja kutegeera obuvo obwo n'obuddo wavaawa waddawa mwabulirawa oyina kukijjawo otya ekyo nga tokijjeewo kibuuza emikwano kireeta akasunguyira kikujja okuba nga tonywerera ku mulimu guno nova ku guno n'oddaguli totereera mu maka obusungu osunguwala mangu n'ebirala biri awo bingi obudde bwe buliwa webuli namba y'essimu yange y'essimu bannange abaagala okuddukirira n'okuzimba nekya tawuni erizibwe 7743394847 kale alumutawa enterprises uganda limited bakugamba nti nno goyina ayagala ebya real estate ayagala poloti ayagala okugula ennyumba olwedde ewedde bakubire ku namba y'essimu gy'olabaawo wansi n'endagiriro era nga mukalango waliwo ate nana habo mouthwash bo bakugamba nti munnaye ayina ekizibu ky'akamwa akamwa kawunya amannyo gakunyenyera amannyo gakuluma embeera eyo yonna osobola ogiwona ng'okozeseza eddagala lino okusenya amannyo baliyita nana habo mouthwash ebyo gy'okubeera ng'okozesa bakubire ku namba y'essimu +256392081170 enamba y'abannaffe abanana habo mouthwash okubeera ng'osobola okumanya ebisingawo obenga akamwako kakusanyusa amannyo agakuluma nga gawona buli kimu naawe ayagala okasindika ebweru osobola okukagula ku namba y'essimu eyo n'okafuna ebweru ogamba omuntu wo wano n'abeera ng'asobola okubeera nga akakusindikira ate Haji Yasin Kizza ye nakugamba gwe alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo wansi abe ng'asobola okukusomera edduwa obadde ku Focus 360 The Final Channel tubadde n'omukulu Ssaabakaaki nga twongera okumanya ku nvo ey'olubereberye n'ensonga ez'enjawulo zonna ye nga bw'aziraba. We out.